Wasaaya jamu wasiya. Tugenze mu mulyango ogwogera ku kulaama ebiraamo. Okulaama Nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yatusomesa buli kintu kyonna buli wamu yatuukawo. Togenda kusanga kibiina kirala kisoma nga ffe buli kantu. Olw'okuba nti omwana addamu atwala emyaka mingi ng'anoonya emaali mu bulamu, atwala emyaka mingi ng'apakasa, abantu bagenda ne ku mawanga, n'agenda mu nsi nga weetha yayonzi buzibu mu nzira bunyogovu, emaali ye oluvannyuma lw'okufa kwe terina kubanga ebula, kubanga emutwalidde emyaka, emutwalidde obudde ng'agipakasa. Obusiraamu bwatunuulira nnyo emaali yo oluvannyuma lw'okufa kwo ereme kubula, kubanga abantu oluva ku ssomero atandika kunoonya maali, abamu bwe batasomye atandikirawo n'atwala obudde bwe bungi aguze amataka, aguze ebizimba, aguze amafaamu, bino na biri, bino na biri, kati ate tayimu etuuka najja ava mu bulamu obw'ensi. Obusiraamu bwajja mu bimu ku byo bwagala nnyo okukuuma emaali y'omuntu. Kati nga banaatwala ku maali eyo bateekeddwa okuba nga babale, si buli amu ajava gy'avudde, kwe kuteekawo ekiraamo. Okulaama kuno obutabuuza maali, okulaama kuno waleme kujjaba ebbali oba olyawo, nange ndi mutabani wa mugenzi, nange kati waliwo abamu nga bafaanagana, waliwo abantu Allah be yakola nga bafaanagana, ng'asobola okuva eri gye yevudde n'akwepiningako nti nange ndi mutabani wa mugenzi ono, nva mu maka gano. Ekiraamo kiyambako emaali y'omuntu obutabula oba bannakigwanyizi, naddala ate ku mirembe gino abayaaye bangi n'akimanya nti alinamu engeri gy'abafaananamu ajja n'erimbika mu famire ya Haji, kinange ndi omu ku bibazaala eyo ebbali. Era tusobola ku mulembe guno abasajja abo abagaggagagga bwafa baleeta obwana abagagga abo ab'amaanyi abo, kuvuga nti wakajja bannamwandu 16 alina ababiri, alina abasatu, oluusi abamu babagezi bugezi, no ku Kampala oteekeddwa okukozesa omutwe okulya, n'atetenkanya n'afuna w'abuukira n'agwa mu maali n'abaana ba mugenzi, okakkana ng'alina ke bamuwaddeyo naye mukazi bw'atuna obwana bwe, naye nga zuluman muyazamani. Kati ekiraamo kiyambako okukuuma baani abagenda okukwata ku maali, kati ekyo kiraamo kikulu nnyo era kiteekuliramu emiteeko ebiri. Obusiraamu bwakola ekiraamo nga kiteekuliramu emiteeko ebiri, alwasiya alwajiba walwasiya almustahabba, ekiraamo ekiri wajibu ng'oteekeddwa buteekwa kuwandika. Waliwo abaana adamu nga ye ateekeddwa okuwandika ekiraamo nga kiri wajibu ku ye, ne wabeerayo abalala nga bo tekiri wajibu, kiri sunna. Era Allah atugamba nti kutiba alaikum idha hadara ahadakum almautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilmaruf haqqan ala almuttaqin. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum almaut, mwalalibwako singa okufa kubanga kusembedde gye muli okuwandika ekiraamo. In taraka khayra, alkhayra huna almal alkathir, omuntu akakatibwako okuwandika ekiraamu yalina emaali ennyingi, alina emaali ennyingi kiba wajibu okuwandika ekiraamo. Lwaki alina emaali ennyingi kiba wajibu okuwandika ekiraamo ereme kubula? Ebula etya? Waliwo abayinza okuyingirako ne beefuula nti baana bo. Waliwo emaali gy'oyinza okuba nayo nga tetugimanyi, mukwano gwo yagimanyi yekka. Bw'awulira nti nga si wulira yeboogera ku faamu ye Nakasongola bano, tebakimanyi nti yajadde na faamu ye Nakasongola, nga si wulira bagisiinyaako, kansirike tulabe. Kumbe ffe siwagitugamba nti tugimanyi, mukwano gwo Sekakiti yadde agimanyi yekka. Kati abamu ayinza osirika nga temugimanyi n'agezza. Kati mu kiraamo wano ebyo byonna birina okubaamu nti waliwo efaamu eri Nakasongola Sekakiti yagimanyi, mugimubuuzanga baasi fakwe twagala kokka ti sebo efaamu eno yino wano mu kipapula tutwale weeri. Omugagga alina alkhair alkathir, yani almal alkathir, kiri wajibu era kiri wajibu ku muntu alina huququ nnansi, bakuteresa ebintu. Waliwo abantu nga bamuwa ennyumba mwasula naye ng'oyinza okuza gigula naye ng'oli yamuwa asulewo busuzi.
ati wajja n'afa abaana baloza bulijjo waabwe wandika mu kyama tibanene ennyumba mwe tusula si yaffe baagimpa 12 nitugera tusulamu paka we tuwendifiira abaana bakimanye kubanga ayinza okufa oneka ntibane mu gifulumenti ngani tata tuzalidde muno mwetukulidde mu nsomedde primary secondary university nga tulagawo abantu abalinakokooko nansi haki z'abantu naye ng'oluusi ffe tulaba ng'ebibyo wada ebitereeso oyo ateekeddwa okuwandiika era ehadithi esooka mu mulyango guno tokkirizwa kwebaka layira au layilatain eba biro bibiri illa wawasiyatuhuma kutubatun indahu okuggyako ng'ekiramu kyo weekiri ekiraga emaali nti eno yagundi eyo mwoko yapaakinga awo n'efiirawo yagundi kubanga biyinza okuleeta obuvuyo ojja otya n'otugamba nti wano wuwo nga ffe tukulidde wano emyaka gyonna taata waffe takitugambangako wandiika kani wabeerawo ate alwasiya almustahaba okuwandiika ekiramu ekiri sunna abalina emaali entonotono obanga oyagala kugabirako umma ku maali ekiri mustahabu era yehadiisi eddako ngaoyagala kugabirako ku umma tibannanga ennyumba eri tiimbanyala ngigabire omuzikiti gwange gwena jja nankumbi esente ezivangamu basasulemu mazzi renti basasulemu mazzi fanyalaze ekyo kiri sunna okubanga oyagala kugabirako umma naye kiba kibi bwebanga emaali ntono togabira umma kubanga ate ogenda kufunza abaana bo togabira umma abagabira umma ebalina emaali enyingi kati nekibanga ebiraamo okuwandika ekiraamu kwawulwamu emiteeka ebiri ekiraamu ekiri waajibu kwabanagaga abanagweda maali yabanagaga abo erimu ebizibu bingi nga maze okufa ebamu ebizibu bingi nnyo oba tuwandise bulungi ekiraamo abaana obayinza obuviiramu awo ng'etwaliddwa bwe bali abaana batulage nti nina abaana bwe bati ffe tutambula nabo abali mu kiraamu tutambula n'abo abali mu kiraamu kubanga bannakigwanyizi bagenda kunyigamu obwana batulage abakyala batulage kubanga n'abakyala abalala bagenda kwenyigawo nange ndi mukazi wahaji nange mbadde mukahaji nange emaali ereme kubula ereme kuyingirwako bakyamu عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده زاد مسلم قال ابن عمر ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك إلا وعندي وصيتي عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه متبني وعمر انزل يوم مكة سكين دي بون وعمر بن الخطاب رضي الله عنه كوانغا فاسي بون يموانا وموالا ايتوا حافظة بنت عمر ان شاء الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم beni kuddako omusahaba ono abdullahi bunu umar minsiga ali sahaba muko sahaba bato radiallahu anhu yasoose n'atubuulira ebigambo ebisoose mu kuwandiika ekiraamu nabbi nga atulaga sallallahu alaihi wasallama tiwiriyo omusiraamu yenna alina haqi yenna takkirizwa kuba musiraamu omukkiriza nga alina haqi yonna gy'aba alina nga yeetagisa ekiraamu neyebaka ebiro ekiro kiraamu ba biro bibiri okugyako ng'ateekeddwa okuba nga yawandiika kyategeeza wano olina haqi y'omuntu gy'olina fetulooza ng'eyiyo olina emaali nyingi eyinza okubula ku baana bo eyo haqi wandiika wandiika oleme kubuzaabuza bantu n'emaali ereme kubula olw'ensonga nti gye tulaga mu maaso ng'omaze okujulukuka teri agenda kulambika bigambo bino buli omu awooza kiteeberezebwa yaŋŋambako nawulirako so bwobanga woli osobola obirambulula kati lambulula mu buwandiike kyemulina okumanya nti abantu bano bagenda bafuna sente nyingi famire zaabwe zibassaako nnyo ekikono zibassaako nnyo ekiyinja kati batuka time n'atandika okukweka emaali buli bakimanya nti olina nyingi nabo bagikima mu bungi time etuka natandika ogikweka naba n'apartimentsi nga ziri ntebe nga tiri azimanyi okugyako w'omukwano naye mubafamire mu nyumba nga teri azimanyi n'omukyala n'abaana
kubanga abantu bagaggawali nnyo alina egindi nayinaegindi negundi alina egindi negundi nti kati jajja mulwadde nesenga nekojja negundi bano abantu balina school fees bano kati abagagga abasinga ye menyekera ki agazimbe gulaba agasinga amannya ge galimu nti kyagundi kyagundi sibitirira kuba byabwe baba mukweteresa kiteresa sijja kumenya amannya timuleetera bizibu niye osanga omugagga nti bamuta gundi gundi nga just kateni nyini byomulala oluusi n'ensi yennyini tebagala bamanye nti byabwe mateeka ga sharia tewali buzibu kukweka maaliyo tewali buzibu tewali buzibu kukweka maali twasoma mu kitaabu zaka arikaz bwe muba muli basomi balungi twasoma rikaz haditha egambye nti wafi rikaz alhumusu twali tusoma zaka wafi rikaz alhumusu rikaz yabanga maali enkweke nga bagagga bagikweka lwakuba edda enkweka y'emaali yali nzibu bagikweka nga mutaka kati ata gyafa nga yekka yamanyi webadde ekolaki rikaz edda bakwekanga nasima ekifo nayiwayo emaali yeggolodiwe namusiba bulungi namuteeka eyo naziikawo nagenda ala gyafa eyimaali eba ebuze kati ate wayita emyaka bajja basimaasima olusi bazimba bazimba nguudo bizimbe bagigwako nabbi nagamba nti wafi rikaz alhumusu emaali gyebaguddeko obugwi nga yali yaziibwa erimu zaka kimu kyakutaano naye yajjanga yeetya babanga bagagga bajja kuntegeera nnyo nti nanyingi kankwekeko emu gisimire kati olwokuba tayagala kubuulirako balala yamanyi weyagiziika afa kiba kiga kimu kyakugiraba kati wabangawo rikaz ezimu nga kuliko ebiwandiiko katugambye nti oba buganda kengeda omu eyezibwayo togitwala naye wabawo rikaz ezimu nga tekuliko antu nogwa kukinankani kiringa kitundubaale okusumulula nga mulimu zaabu atagambiika audite naye waliwo ezimu ezasangibwangako ebigambo ti addaulatula abbasiya addaulatula amawiya ngaawe byalinga edda eyo yali eddangayo omukingida omu eyo babanga bannyiniyo kati ate olwaleero waliwo zibbanka waliwo ebizimbe batereka mu bizimbe batereka muki naye edda bakukuliranga nkukulire ngaayinza n'okumala emyaka 40 ne bajja okuyisawo oluguudo ne bagwa ku zaabu baterekangayo emaali esobola okuwangalirayo nga teyononeka kubanga kati ate waliwo neyaffe ey'ennaku zino bwegiteekayo emyaka 300 iba tukyalina makulu naye baterekangayo emaali kati nga zaabu ne wamalayo emyaka emeka talina kyabo omugjayo n'ofuna ssente empya n'enkadde kati ebiraamo ensonga ekikonyi mu biraamo maali y'obutabula esobola okutuuka ku bantu bo ku musaayi gwo bulungi nga tewali kiyitaataganyiza omukkizi omutuufu teyeebaka kiro oba biro bibiri ng'alina haqi yonna eyinza okuba nga biteereso nga babikuteresa oba nga maali oyo kennyini okugyako nga omaze okuwandiika ekiraamo mu kitabo kya imamu muslim bun hajjaj bun muslim annaisaburi nemujjamu lafu eraga nti abdullahi bun umar radiallahu anhu bwe yawulira ekigambo ekyo teyaddayo okwebaka kiro nakimu okugyako nga kyekinze ekiraamo kye okulaga nti yali akutta essunna ya nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama naam ddamu tulabe an abdullahi bun umar radiallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qaal ma haqqu muri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi يبيت ليلتين إلا وصيته مكتوبة عنده. نعم. زاد مسلم قال ابن عمر زاد مسلم إلي رواية سوسة إلي مبخاري نمسلم ياتي مسلم مجتبه شيء يا يونغ لكو بينو أمانغا قال ابن عمر ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك إلا وعندي وصيتي ما مرت علي ليلة منذ سمعت ذلك tewaddayo kiro kyonna kumpitako okuva enawulira nga nabbi ayogera ebigambo ebyo sallallahu alaihi wasallama siwaliyo kiro kyaddayo kumpitako lwaki ategeeza kiro ebiraamo ekiraamo tebakiwandika ne bamala ekiraamo tebawandika anti ojja kuba bawandika nti olina abaana bana ate mwongereko tebafuuse bataano kati ekiraamo kiba kiri invalid
kyakulivayizinga buli kaseera oyinza kuba wandiika nti olina omukyalo omu ate oyongeddeko omuki omulala oyinza kuba wandiika nti nina estates isatu kati ate emu egitunze zifuuse mmeka bbiri olina okuba ngaolivayizinga ekiraamo oluusi kubanga kiyinza otuleetera obuzibu nga estates ziraga satu kumbe wofiide olina mmeka bbiri kyate eyokusatu eruwa kyate yagitunda kiki ekiraga wano nga weeri era buli wokyusa ekiramu okyusa date okyusa ekiramu okyusa date sobola okuba nga kiri up to date naye bwekiba nga wawandiika n'otweka eyo ate time etuuka nga kiri invalid wewakiwandiika balina abaana bataano ka tulina munaana eyatuleetera bizibu nti nina abaana bataano ngaate baana abalala balagewa nam الله أكبر الله